is the final channel. Be in the know. Chitalo nyo, chitalo nyo, chitalo nyo, chitalo. Ngaje mkomezi. Na ye, chisi nzira kusaidi kuoli. Muyugana wadewe mbozi. E wada abantu amanyi. E ranga buli omayo gira chimubibili na kubuza. Zanere meri wajiravye. E chitalo, wachi nsose na chitalo. E meri teyasi mbude. Oba jengo lieri ajivuze. Omanyi. Kugayanja agaganene kutero okuba akonga tsunami bichi. Emeri yakuluguse okuva Mombasa paka Cape Town e South Africa. Ningamba emeri eno. No bagamba emeri yajja kulya pate kunonya kubyana biswahili na kubera egate enkolagana ya America ne Kenya. Buli omu yayogera bibye. Emeri neda emeri eze kuba gundi Somalia ba pirate emeri we maro kuba ba pirate e kuba atende kubizinga emeri ari nevizinga bya zokuba emeri yaze kukuba tugambe meringa emeri ya yamani egeje waga kuba kuba buli wesanzi sime meri ya bazungu mwe kuba kuba kwa Afrika emeri ya duse misiri emeri ya genzi. Na yera ngaba na Uganda ebata gwayo kati emboze ndale yaze ndi emeri ene chajije wano waliwe meri ezavude Russia nezavude China mbona zone zije Mombasa zilie kupate ke ya America kane yongere yote mninana nze sibonga namwe sibonga namwe ba meri mwe mbukati ate meri ezaze ndala zo zavude Russia na China. Tuba tuchari yao waliwe ya mpereza katambi. Kakaline ebintu vye kafuga ebisibidu wa matundu wali. Natuka iiii. Ebintu inongo ulira. Mweyo tanka ya mazi. Eyo tanka. Mutanka za mazi. Zawande zita kulugudo. Bichi bichi. Tanka. Zavude Somalia. Nga faktore nozeri Somalia kola tanka za mazi. Mbunezidia. Mbemeri we yazirabye neti ya nyo. Neduka. Ningamba. Ino siri ediyo katwe atenga ze kula kufaino chano. Kwe gamba emeri zin. Oli ya tandikano tu gamba ene meri esoboro kuberao. Nera ba Uganda yonabweti ne kugamba. Za nera wotu de waliwe mpiso jironde wo. Ningambe meri ngefu senzivu. Nezijuki za agabozi givanyo mianga ku Osama Bin Laden. Agabozi ago givanyo mianga tino waliwe sasi. Anyo yo musajja. Yo giranga. Amerika yakoze sasi elisobola okunonya neliweta neligamba ono ali nonya gundi ningambe emeri ngerese kibozi ninga abasinga okujinyonyola bavuzi ba boda banyonyole meri nawe nokiriza nogamba nti ze mpedde ene meri tegenda kuleka olinya ku boda olinye boda just kuona jamu na ye baba emeri nefuke meri wama jamuli wali aba boda. Mumadde muulira ku kibozi ky'emmeri. Nina ennaku ky'obula bantandise kitalo nnyo. Tikati emmeri yagenze. Emmeri yagenze South Africa. Ningamba kati nze zanero wabo wa boda. Bagenda kunyumiza mboozi ki. Ne Katonda teerabira bantu be. Kati emboozi eriwo ya motoka. Emmeri yo yagenze e South Africa. Kati emotoka yazze. Emotoka yazze. Emeri ngegenzi. Na yembu ne Russia. Yalese meri za yo. Russia ne China. Balese emeri kati. Nge ya Amerika emazo kutia neduka. Kati Russia ne China. Yeze zawe za ze Mombasa. Waboda wo mkulu emeka ya kunyumiriza kumeri. Kwanga. Emeri. Emeri. Evade fuse meri. Kati ababoda wagena tunyumiza achi. Umanye chirunji cho, uya kolo manye mbozi. Linya boda angato inajolaga. Gwofuna uweza ono imiriza boda. Nojiamba, mvuga akomu chivuga onetolo. Ugendo kufamu. Nga otuse kufaino chano. Ama uli lego noga tegede. Buli ya chiku wata kukwanga liongo chitegede. Nga nemeri ojitegede. Na abasirikara avaliko. Nemere jevali de. Oba wajitegede da. Kati emeri ngezo kugamba bandai. Waboda wangirirunga tanyumiriza kumeri. Ngendo kunonye ange meri yari South Africa. Ningamba. Ha? Nabagamba. Nze sikiririza mu bintu bya meri ebyo. Because nabagamba.
tewali meri ezo za Amerika weziraze wali sanyu. Sigamba anti wanowe tulituline sanyu. Aha. Wachiri tulina ku mirembe. Mitono tono. Obe mirembe. Chisi nzira wachi defininga. Waliwo koko. Embera. Omanji nyonyolo nti. Omanji embera jetulimu na yonzi woku nyonyola. Ogenda gambo mundu nti waliwe mirembe. Ogenda okulira nti atoli droni ya mtute. Ogambo mundu nti waliwe mirembe. Nti ataba biba amenye gundi. Kati. Aha. Kati. Droni webe jia. Wojiraba ngo gamba. Siraba nga kumirembe jiri wano. Burunji inga wano. Droni wegenda no gamba. Naya wasanja bako. Kati. Simanyi. Mirembe. Uji nyonyola angabwa unyonyole meri. Tebite gerekeka. So, sagala. Gwaline mirembe ju. Amin. Adet mafuna mirembe. Oso wolo kunonye mirembe. Ube dembe. Mirembe ne dembe vya uka. Kupa waliwe baku gamba. You have a freedom of speech. Ate woyo gira. Ate ne baku chima. Kwe gamba katisichite gira. Bagamba freedom yo. Ofubanga nyo kulabanga. Tekosa mulala. Echizibu ye meja. Unuma nyoti anti kati freedom yangeno. Tekosa mulala. Awe wali obuzibu. Na yenzi. Chesi wagira angako. Ye meri. Na bagamba omusajja omuzungu. Omusajja anga muzungu. Simanyi obana abakazi webatyo. Na yo mtu ye nanga muzungu. Tayinza. Ye kwe wayo mbwanu nure guo mudu gavu. Ngata abadu gavu abali muzi. Dalo yo mumerika. Ate yaba yisa bubi. Kati yo mumerika. Wabatu kito gamba Black Lives Matter. Chitegeza omuzungu weyu. Alinabu wa yisa mubu vyo mudu gavu. Kati yo muzungu oyo. Omusubiroti ato kuja gokuru anirida. Nga kweba zaachi. Zinabaga ambida o. Kasitembo zie meri ya tandika. Ni manyanti kati wanoa. Wanotufundi. Tugenda mkufa. Nene mbagamba temutia. Eye meri. Ebe zane agenda yayo kweta ambulida. Selfish interest zayo. Sezi zone zangi. Echo choche njagalo tegere. Gwobango ya galo kwe nunula. Olina kubeera gwe kenyini. Kuba akaluluko obakola omulimu okule kole kintu kwe kenyini naye okutunulira emmeri emmeri terina teriyo gwe wandika bawe nsi emmeri gye yali eranze nebatwalira emirembe nze sijimanyi nti banaye emmeri yagende Zimbabwe nebafune emirembe obe emmeri yagenda emmeri buli weraze tewabeera mirembe wabeerawo kubba. Abazungu basinga munsi je bayita DR Congo. Babaddeyo emyaka mingi na epaka kati. Chufura banze sawagira bintu ebyo bya meri. Nga sibitegeera buli omunga ali excited ye meri ne bagambe meri eyo. Nganze we manya abazungu. Emeri teina kyegenda kukola yaze just kulaba bikubyana biswahili kugenda ko Zanzibar wali kulya pate emalege ende kati ogirabye kati egenze Cape Town kulya pate dara na wa South Africa. Emeri bieri kubirana nyo. Olina kunyonyola. Erikeri kopite dukire dachikemu. Okuve Kampala paka. Simanyi wachi bachogera. Bali bayogera Kampala Mombasa. Tewaka kwamba konti Nairobi. Aha. Ndiyo wa Dodoma. Ye capital city ya Dar es Salaam yerichi. Dar es Salaam. Dodoma Tanzania. Dar es Salaam Dodoma. Simanyi. Simanyi capital city ya abo. Teori ya jogera ko. Henga buli omwe meri ajipima ku Kampala. Simanyi ndoza yali yetegeka kubukamu. Nekati emboze ndale yaze. Ndi waliwe meri ya Russia ne China. Nchimanyi yote jambasa nyusa. Wako gamba anti waliwe meri zizi no kumi. Londa kemu joya gale je. Abantu abasinga bajja londa ya Amerika. Na ye emeri ya Russia ne China. Teja. Zoza zembu na zoziri Mombasa. Zati size ya Amerika neduka. Zaji tisiza neduka kati yeri South Africa. Zino zo ziri Mombasa. Na yezo zo teri ya gala zo gira. Kwa sibanyo wazo simeri. Obate ziba kwana kwenye. Meri. Binyi nyonyole kogwe aliku final chano. Nyonyola dala. Kubaka tistore ye meri yeno. Engeri kati internet jeri na yeyo buzibu zibu. Sore ye meri saji tegira burunji. Kati gwari yao ku final chano. Nchimanyi. Nabaga mbalo stories enko langaneta agopinioni za mwe.
na kunyongera kuntangazamu kati kuyemeri mwabali kwano ku final channel munyambe muntangaze mu comment zo nanja kuzisoma wechina abachetagisa kuziddamu olwalero nja kuziddamu wandika ho comment onyinyonyole chichidale chigenda ku meri kubanze bangambye meri yamwe ebadde basingiro banyumira egenze South Africa kati simanyi egenze eyekwese kyebadde zokole chimbaze oba. It is a final channel. Be in the know. I'm out. Sigara ngompa comment yoku mail. Ezazze. Eya Russia ne China. Mbuzazze. Eya America ne duka. Nyakulinya boda banna. It is a final channel. Be in the know. I'm out.